omuntu yenna ali mu Parliament emwogeza akamankwaniriza era nga tulina emikolo gya mirundi ebiri. Emikolo gino gyonna gya kwanjula. Tugenda kusooka nono Engineer Victor Atire Bwato bwe yasalawo okubeera nga bambi akkiriza okugenda mu maka ga Suvia na Maganda okubeera nga bamuzaala mu ssaawa yaffe esooka. Bwe nnaakujja eyo ate mbeere nga nkulaga ono mwana omulangira omwana omumbejja akwata empola ennyo naye bw'atyo Mumbejja Luwedde Josephine we yasalawo okubeera nga ate age atwala baby we sugar we sweetie Heart way mu makaga abakadde bena sweetheart way yani ye David Kenneth byona njagala obeere nga ate obiraba oli kubukedde TV program ya mikolo na mbaga wajangasaga mulamu bwange nayokusa ensonga wendi ketandikireko ebusunju mwana muwala na Maganda Suvia bwe yabadde ayanjula ekyebeyi kyeki Engineer Atire Victor. Suvia musawo ng'ate era muzannyi wa film ezebina Uganda, ekitegeeza nti amanyi nnyo ebya art. Era bw'atyo mu kutimba yakozeseza colors omwabadde pink sako ne color ya white ate nga wano nno we yataddemu ne ka animal print akatonotono oba ebibombola ne maruni ebyafudde ende bika y'omukolo okubeera nga guvaayo bulungi nnyo. Computer to see this data yenna iPad mobile byonna ebifa mu Parliament ni mu nsonda z'eggwanga indako nabiringa bali mu ntabalo tato mulungi byonna bwino tumulesi amina karibu saju saba kwase bawe Siba tetuinako wetu abadde kulika amakubo basenga bakuba bulungi diagramu Suvia omukolo yagulotako era nga bwe kityo kyatuukiridde kubanga buli muyimbi yenna yabadde kuli era nga we yakyagala.
musoni wakuiti nyowe chandi kumye Lila mfunye na malala muti makuku na malu Kulia Chila jalo nzenze chino zena meru Wani wawa kana muu Ani wela mafunye mumbe chata nyagana Oye yeso Kama wala wane kefu mbole se Kama zake baka Tusansubala abasa wale wanyawo Kani mulamo Mugulika makubo. Amakubo, abe mbikele mbibabu na anubona na gotuwa jite mumotoka. Ah, oyo wa. Olwokuba Suvia muntu wa designs era bwe kityobwe kyayolekedde ne ku baana abavuuza anti nabo bayambalidde colors ezigirayo ddala obwa design bwa Suvia Sako ne Gomesi ezabadde mu mabala ag'enjawulo. Kitango mulungi ebiseera ebimu neralikirira obupande esimu tato mukuru obupande obumbwe bubanga busobola okusigalayo busigalengayo tusobole okumanya naffe ekyo omukolo gunaatunyumira tumanye wetuteeka nabasiga kitata tumanye wetuteeka kubambega obupande mbega nabeswaga Kutume omwana angono mwesiga yagenda okunzira mbigere ese nachono omutuma oyo mwesiga mwana mulenzi tata sinze nkutumye wabula tata ya kutuma nti ogenda okole feche tumusabye gende namayumba mukasenge madirisa zoni wali emachingi Senga wali atulaba yatulinze dda. Chata tibai za kutuka Wansonga Elisa nonji David ya nonji Tunoli la banda Omwana ya sulilipelu mwode chata tibai za kutuka kama umbele Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Some of them are one for me.
Everybody now, let's go.